ga eria America atukimanyi bulungi nti omwezi gwa November omwaka guno America egenda kuba ekirira ka boxi okulaba omukulembeze agenda okubadira mu bigere nga bulijjo enfunda eziwera babeera kumbiranye banaffe abali bana Republican ko ne banaffe eri ate bana Democrats na kuwadde amawulire onaku regulo Biden nga kirabika akyali bya banne ku side eri eya bana Democrats ne ku side eno eya ba Republican ate ye Trump akyali waggulu kakati munne amudirira ye Nick Haley omukyala yaliko UN ambassador ate era governor wa South Carolina kakati campaign zino zitambula naye abadde afuna obubaka nga bamutegeeza nti wali wadova mu kalu kano ate buterevu wegatte ku Trump musobola kubanga mutambuza nga kibiina kyonna kyonna ekyabana Republican kiri solidi avuddeyo n'asaba n'agamba amazima kyaleka akalulu katandise okubeera akazibu na drop issues ez'enjawulo ezikalimu era n'asaba okubanga afuna secret service babeere nga bagenda maaso n'omuwa obukuumi agamba nti kituufu nti Trump akyandeebya naye ekyamazima nyine suubi nti nkyayinza okumuwangula sandi agadde atukutandika kufuna buzibu na dala munte katekege na maso bulijo mu campaign ze abadde akozesa obukuumi bwe obuli private obwensu nga abadde nti abadde UN ambassador ne ate mungeri yemu ate nabeeranga era governor kakati abana obukuumi obumuwebwa mu mbeera bwetyo ne agambye obituuse olwensu nga nti ntebe gyenjagala ya president ate nga n'omuntu gw'envuganya yaliko omukulembeze w'eggwanga nga n'ebigambo bitandise okulabikira mu kalu kano si birungi byongera okutiisa nsaba bampa obukuumi ate njagala bwa secret service kubanga webituuse kirabika omusajja ntandise okubanga musemberera naye ate zokwela likirida kukutani kukulete ebigambo ebi inzo kunde strobu zivu mkaseda kano nsaba secret service yangwe mangunyo mberenga nyina obukuumi kubanga ndaba ntentebe na nijituwa bebi vayo mugwanga ya Amerika Nike alenga ayogera iranga saba okumuwa ato obukuumi obwa secret service butuveyo nituingira muwano wafe mu Africa ebigambo ebimu kwebyo ebibadde bifuluma ku nsonga nyemba okwogerako n'okulaba engeri gye bayinza okubanga batambuzamu ensonga etulabe baba nasobola okumuwa enteekateeka eyo oba tebagimuwe bwetuvaayo ne tugenda mu ggwanga erya Senegal si birungi onako olweggulo abantu be bavuddeyo ne bajja ne beekalakaasa butereevu wabweru wa National Assembly ensonga leeta obuzibu nti abasajja batudde abaka ba paalamenti ne basalawo ne bagamba nti ekisanja kya musajja mukulu Sal Makai okuba nti bakyongezaayo jjukira nti kampeyini zibadde zigenda maaso abantu ab'enjawulo nga bakampeyininga era ng'ebula wiiki ssatu zokka babeere nga bagenda mu kulonda kakati paalamenti bwe yatudde n'egamba nti kebongezeeyo okulonda watali nsonga nnungamu oboolyawo ematiza bantu kakati abasajja abayavuddeyo ndala niko okwekalakaasa nga bali ku nzigi ne ku miryango gya paalamenti ey'eggwanga erya Senegal nga bagamba kino kikafuuwe era bagamba nti ddaka ku ssaawa ya leero ky'ekibuga kikulu ekya Senegal kikyalimu ebizibu bingi olw'ensonga nti okwekalakaasa kweyongedde era bagamba nti abantu bandyongera okwekumamu omuliro n'okuyingira ku nguudo olw'ensonga nti ekyavuddeyo bagamba omusajja ono kirabika yamaze okulengerayo ng'akalulu kayinza okuba kanamulema n'asalawo n'agamba nti kasalewo okubanga ayita mu paalamenti ate okwongezaayo omu ku abo abali kumbiranye nga ye Khalifa Sal wadde nga si Muganda wadde erinnya erya Sal erifaanagana naye nga talina wadde Luganda n'omu ku pulezidenti agenda maaso n'okufuga eggwanga eryo nga y'omu ku abo ba leading opposition yagambye nti eno gita constitutional coup nti bagenze maaso ne bakwata constitution y'eggwanga ne bagiwamba ate mu kugiwamba ne bajongeramu obuwayiro ng'okwongezaayo ekisanja ky'omukulu ono nga kibadde kirina kubanga kyeyongerayo kakati yembiranye eri mu ggwanga erya Senegal era nga dimitutambula bulungi sawa yonna ku Senegal mwandiwula ebigambo ebibi oba ebyongera okubijja jjukira nti ekitundu mu bali ekya West Africa tekiri stable n'omuli n'ogumu oba kweza enjawulo ezigenda maaso ate muba mukyali awo ntono bamuwangudde muba mukyali awo ntono bamugyeko kakati n'ekitundu ekyo ekya Senegal nakyo tandisa okufuna ate ebyeraliikiriza bwe tuvaawo ntugenda mu ggwanga erya Namibia eggwanga erya Namibia mukimanyi bulungi nti olunaku olwaliwa Sande ebifaananyi byolaba ebyo byekulaga ggwanga lya Senegal ate n'embeera eriyo bakulaga nti erifeedera mwaka ogwa 1960 waliyo ebintu bijja tatambula bulungi maaso kati omukulu wuuyo bagamba nti zibadde zigenda okwenda kuzomweza 25 presidential candidates presidential elections ate bazongezaayo ninja kujja mu ggwanga era Namibia ate nkuwa ensonga eziriyo olunaku olwaliwa Sande amawulire ne gafuluma ng'omukulembeze w'eggwanga eryo avudde mu bulamu bw'ensi eno
Ayarine shwa decha kansa, elari agena maso na kubante jenjabibwa mchibuga chikuru eche guangerio ya Namibia, mauri ya nigafuruma na msagia mkuru miaka chenana weviri ya rama zio kuvamubulamu buwenseno. Vavamubulamu buwenseno, era nebasala uo msaji omulala agena okubanga modira mbigede, ate okubanga afuga akasera kano paka mwana agena mkulonda. Na wabadene nite katekezo kulonda mwaka guno jebuja maseyo, nikakato mkulu wavude mbulamu buwenseno, nebala iza omukulembeze omuja, nero omukulembeze omuja mumba. Yagenze maso n'okuba kati ngalayira kati kusawa ya lero ng'ekisajja kyasigazzaayo kyekyono kyabadde alina okubanga amalako era mu bigambo bye yagambye nti eggwanga lya Namibia alifiiriddwa omusajja ow'amaanyi abadde ow'enkizo era gw'oyinza okuyita liberation icon eyabwe yamuyise weewaawo bantu bangi mu ggwanga lya Namibia babadde bagamba omusajja ono abadde ayongedde okutata eggwanga olw'ensonga nti nejjo bwe baali bagenze mu COP28 y'omuku abo ate abakwata enkumulitu y'abantu ne babatwala mu ggwanga eryo nga n'abamu baali ba Luganda nga bagamba nti oba oliawo ensimbi z'omuwi w'omusolo abadde azikwata nga bw'ayagala era nga yeeyisa nga bw'asanze naye ku mulundi guno basuubira nti omukulembeze omujjo oboolyawo anaasobola okutambuza bulungi eggwanga eryo yafiiridde ku myaka 82 naye oluvannyuma nebalanga omulala era n'agenda maaso n'alayira nga yazze mu bigere by'oyo eyavudde mu bulamu bw'enseno ku lunaku olwa Sande nga tuvuddeyo tuli mu ggwanga lyattu Uganda. Inakuza mwezi nga binakutegezeza zili inakuza mwezi mukaga tuli mu mwezi gwa kubiri mwaka gwa 2024 lunaku lwa kubiri. Parliament ya gwanga yatandika danno okutandika okutuula wansi obufofofo nga batunuulira embalira y'eggwanga nga bwene tambula y'omwaka 2024-2025. Embalira eyo eya 2024-2025 yalimu ensonga nyingi era bingi ebizze byogerwako naye ekyamazima abakugu abamu bajikubamu ebituli weewaawo bali mu gavumenti bongera okugiwaana ng'omuntu wa bulijjo baakuterawo enkola ey'okusobola okumanya enteekateeka eyo n'engeri gy'oyinza okugiyingiramu oboolyawo naawe n'obeera ng'osobola okubaako ky'ogattako ekyamazima bangi tebafaayo era tebabeera nnyo mu process eyo olunaku olwaleero anyina omu ku bakugu abagenda maaso n'okutunda.